Oli kuyugandan lifestyle amanyi anzisiga wa munishidi mwebale kulaba kusano kugoberere mbozi zona zitubira tubateredde wano ku lifestyle au media ni neno jendi ndoza on Twitter una jana nkumu namasuba yes namasuba tuli namasuba eranga tuli no mchala nkuba kyeyo eriko mugwange da Saudi Arabia manyikidwa nga namatovu sharifa anyongero bajukiza nti ku 0 musanvu zirem chenda mukaga kaga monana atano mobili e namba ujita ko gowe na wenna ayagala okujanja bibobrado wa ulcers newe zibira ziri ku stage chikasazi bangate zinafuka cancer nawe ayagala okusala omubiri ojeke mikono osalo olubuto akosano omubiri generally nobo libwero gwanga dagali jasobola kutukako kale nsanyuse okulaba kale sebona nsanyuse okulaba amanya gafu amanya gafu bantana matovu sharifa kulika iyo nabayo te wagamba lifestyle okukomya okuva bwino chichi nati waluwe yali amembe ndokukomyawo mutebe tomutebe taata mwesigalize okay Uganda ojira bote okuva wakomawo Uganda iyo Tayandi badde nzibu nayo lwokuba nti embeera gye nakomerawo ya bulwadde nti okuva we nakomawo mpaka kati embeera ya bulwadde yo yokka yokka bulwadde naye ng'obulwadde sabufunire eno ate era sijja kwekwasa beeri abeeri sibalinaako obuzibu era mbeeraza nebaza famire gye nali nkolera kati omuntu ajyebaza yo yabeerayo n'abaako kyafuna oba yazimba nyumba oba bizinesi bwe ne bwaba teyazimba naye engeri gye bampisaamu gye bankwatamu okay. Era bo mbeebaza kubanga n'essaawa za kakati mu bulwadde bambi bambeereddewo okay. Ne bakubira essimu nebagamba ndi mulwadde era babeerako ke bakola ki ke bakola ng'oli e Uganda era emeseji yeno saagala balimba n'ekifaananyi ndabako kyamuyo omuwala gwe nali ndabirira okay. Bakuweleza kasende. Kulo ya mpeleza ye mituwala habili bambi. Baba mama. Baba zizo. Ila ndo zola bao. Ya ngambia, you know our situation and be honest with you. I don't have any money to send to you right now. But I will try to borrow it from my brother if he agree to give it to me. How much do you need? Ila ni muda mwa unente kao zizo zinabade. Era right kati now wechisango wechikusanga ngo oli mufumbo mwami atagenda kukuba kiboko kisenzira ero bo munyonyola ebyeri byali byeri atulo kye bami nasindikira ye mitwala abiri oba okusubira ntoja kudaye nalika yo munnange nganzija nalika bamanyi gwe bibyo togenda kudaye era namala banyonyola ne tukiriza ne bangamba tugumikirize ko tumalole eto mukozi ebe ni gwogende kirungi nyejo wafuna family nunje era mbebaza bakama bange kati kakati bakama abo nange nja kugata ketafali oba idobozi mbebaze mu kiseera kineno ensonga etulese ya kufuna mukwano gwo ku Facebook mukwano gwo ku Facebook nafuna engeri gyali azamanya akasente ko family eyo nayo na kati ekuchukide enembozi ndoza nga wiki 2 mwaka tubadde na mbozi ya Rosemary ye yafuna mwami kati gwe uwafuna mukwano gwo kati tutandikirawo engeri gye wafuna mukwano gwo ennaku ze sitagenda kujukira oba mwezi oba mwaka ne lwali lunaku lumu nefuna omwana nansindikira message nanga njagala bera mukwano gwo ne mugamba sina buzibu osobola obeera mukwano gwange nasa muwala yali muwala nga amanya bamuyita naroga jeni naye akozesa amanya manzi walulu akozesa shivani naroga aisha naye naroga jeni gonna agakozesa ne mugaa it's okay ne muwa whatsapp namba ne tutandika okunyuma yali akumanyi yali tamanyi nga simumanyi nebino bya friend yasanga busanze muntu naga akamusinike friend request ne tutandikira okunyumya okay. Kati within 1 week na ngamba, you know what, ndi muradde. Within 1 week? Week, yeah. Nenga week ya wamwe nina kumusamvu. Na ngamba, nenga sayi nizayo gira kwa zaachi, za mtu wa rubuto. Nenga agenda kwa kolechi, wekeweze. Kati weyekeweza, nga wisewe na kusatu na ngamba, I'm pregnant.
Nemugama neto lujamu, uchitegera. Nemugama ubato ina, nangamba, bansuza busuza. Ate mga teko lubuto, bali bensula na uba fumbo. Au katinga mogele na ku WhatsApp wa mjali ku Facebook? Ku WhatsApp, nga Facebook tuajivako. Okay. Nemugamba na iyo vila ludawa, nangamba vila luguero uobu lenzi. Nemugamba kale tofayo, ngena kusembeza mpake wafentebe, ngena bako uwe mkuteka. Gosembeza? Yo gwakalaba kumpi wiki gwensembeza kubanga yali muwala munnange atenga abakazi tuitambize bubinji atenga nze nyina obuzibu sagala kula muntu akola abona wa desirina ne mbampulira kizibu ngo muntu abona nensalawo kukatonoke nkola musembeze nsobola kula ki omulabira aleme kujja mu ki ndoza wetunavira waneno njavao ne 10 aleme kujja mu lubuto Omwala nampuliriza kati namala wiki iranga size muuliza. Ola kugamba omwami wali kuki? Ebyo mwami ngali tunabituka koyanga baba musuza busuza. Okay. Neta ina wakudda. Nangamba oluto ndaluja mne mwegaya ne mugamba tojja muki lubuto. Nga wegayirira wachikacho? Nga si wachikacho ngene ngolu usimu walange si ina we muita. Nenga nchimanyi sometimes wojja mu lubuto obulambo bwinzo kola ki. Ate bozala omwana tumanye omwana oyo ayinza okuyamba ki mu maaso eyo ne musembeza 1 week neyitaweera nga size muwuliza eyaddako ne mubuuza ng'obadde tolikona nangamba na meetings omusajja nannyini lubuto naye mufumbo mukubeera omufumbo ne mukamba sawa sama ya namugamba nti nno ki ndi lubuto omusajja namugamba nze sisobola kuzaala mu gwafaanana bwatyo namugamba gendo jimu olubuto namwe mitwale eji kati omuwalo oyo gwe yafuna omukisa okumulabako yali afaanana atya era ndabika ifaanani kale ngeera si yali awo nti mubi naye ndowooza according to grade y'omusajja okay. Yali nga amweyambisa kochi obweyambisa nga alaba tasobola muwasa oba tajja mu kika ky'abawala oba bakazi baayagala okugamba yamala afuna lubuto n'amanya kati ono anda anda liji oba first take oba figure take oba we bicho Udogo mzaba sajaba gulina. Tumanyo mnai. Kati amalo mwe ya ambisa mga amanti ufana nika. Na mga asura kuzalamu. Ufana na haka uundo. Chitarika. Na mga amba goya gala kunyononi na makakwate mituwa leji. Oje mwolu buto. Mwana na mga amba mituwa leji lijijia mwolu buto. Na mga amba kati gwewe nkwe tira. Ani anamvunana. Mbukwe kumusamba na gweri. Ebya bikunyumiza yonna ku audio singa zaali kelsi emitwale bita bijja mu rudo nenga de jijjamu awo simanyi mpuli abagamba amajani gajja mu rudo ngali ku bibi kutumi kati yadde ngulunga ali mu dwaliro mbo rudo ngalo vuddemu kati awo ne mugamba jangu entebe ne mulagirira era ne mbako mikwano jangu be mukwasa ne bamutuusa je ayino kola ki By then, mali mwekubide koko kufidio koko na umulaba na waka kasa antino wa mkubie. Asa mkubila kumubo zantino o baba mkubie. Vya video koko vya jalulala ngatali na vwelu. Okay. Kumulaba ukufesi. By then, wait just ya kusindika ya chifana nifana? Nifana nivya sindika nga nage musindikiri ya biange. Okay. Na agenda kwa wakati bendamua ina ne waka kasa antiyo yogwembalaze mchi. Mubifana nini bamu pikinga ne bamu tuwala. Natandiko kubeerawo ne batandika kati mumbozi yonayona jonyumya katono nnyo olaga nti omukyalo ono ayita mbuzibwa obwenjawulo n'okusomozebwa okwenjawulo mu byonna bazadde be nga sibawuliramu awo kinasoko omubuuza nti olina abazadde nangamba aba bazaala abaana babiri omuwala n'omulenzi okay. Naye omulenzi awulira buwulizi tamanyi kifo kyennyini kyalimu naye awulira nti oba ali eno tamumanyi baba awula then Mama wawe tamanyi jali ati tamanyi manyage nga bakugamba taata jali na iya waso omukazi omulala natubonyabonya ne tuddukayo step mother yababonyabonya ne badduka ne baddukayo bwo mnakwata dogi eyewo bulenzi waliyo muganda wa mama we naye munaku nnyo era we abantu waba mukama muyame nafuna ku sente kwayinza okukola ki okuzimbira kuba ya mubereddewo mama we teyita akamanya mama itamumanyi tamanyi na manyage wabula kyatukwatako nnyo naina ne mikwano gyange ne tumugamba bw'oli boteredde tujja kuyambako tunoonye ki mama wo oba ku Facebook kasitobo ng'omanya amanya naye amanyage yatuwa bakuba sikyagajjukira bulungi
ne tumusembeza entebe ne batandika omufunira ku ddagala bino gena malwaliro ga government kale agamu gamuyoza mu lubuto katono nnyo omwami ya musamba na mukuba by then mukunyumya muno yomwala yakulaga nti ali myaka emeka yangamba he was vanga agenda kuweza 19 nga yakasanga kyali kato naye alabika yali yayonooneka dda omwala kituufu aha kati ne bamusembeza kati eri gye yagende waka tulinayo abaana kuba bo bamanya ennaku bo bagenda ku kyeyo ne bakola ki ne bakomawo ne baddayo omuntu agenda ku kyeyo abamanya ennaku kale ngamba nti bo osobola okubala nti fesi nto ne bamanyi kye bakola ki kye baagala waliwo agenda naye ng'agenze kulinnya nnyonyi kuwulira amafuta kugenda eyo kitegeera naye nga tamanyi kimututte kati be yali abeera nabo ba ebiseera bye yajjiramu baatandika okuba nga bakola ki bagende ebweru naye nga kye nasooka omugaa ne mugaa munaye bw'owona nina kufunirayo obusente nange ndi kweyiiya opangisa akayumba okuleko ne ka bizinesi olwokugenda ku kyeyo wakamalayo nga bbanga ki nali myaka ebiri otandise ofunaafunayo ko nga ndi mu gwakusatu nga ndi Dubai by then nali Dubai kati omwana n'angamba engeri gye mpise mu bingi nange njagala genda ki bweru ne mugaa tonnawona nangamba nawonye ndi bulungi gye myaka gyali gyaweza egigenda ebweru by then Dubai iyo yali yeto Dubai yetwala ngetwala 19 kasita passport nga togenda teekako egyo 19 ng'oyongezaayo kati ne mugamba nedda tukola n'omunyonyeramu embeera yonna yonna kale ng'olaba omulemesa naye nakola ki naye nga bali eri be yali abeera nabo nga bangamba naye ono olina omubuuza gy'akola ki gye bamuzaala ebimukwatako bekikuba wuuyo azze mulwadde avuddemu olubuto watya embeera netubijjirira n'atufiirako awo ne mugamba ne mbannyonnyola nga ye bwe yannyonnyola titalina bazadde naye taata we abeerawo obulenzi ayinayo n'oyo maama w'omuto w'obulenzi okitegeera ne muganda we yabula gwatamanyi mannya naye nga muganda we yali gyali nga boogera bulungi maama nga gyali boogera bulungi ekya taata kyo nali sikimanyi kuba kye namanya nti taata ne yabula nanti kyo kye sitamanya nti buli kimu ekyali kigenda mu maaso maama yali akola ki maama we owaddala yali amanyi gyali owaddala ng'akimanyiiko yoyo gwe yagamba nti naabeerawo obulenzi oyo wangambe yali maama w'omuto yate yali omaama we owaddala owaddala mu bufunze nga yamwegaana teyamwegaana wabula kaalinga akazannyo nga ne maama mwakali nga maama naye mwakali kuba tosobola kungamba nti nno omuwala yali atera okuvaawo entebe n'abagamba nti ŋŋenda mukyalo eyo nnyina gye nalimisa ebijanjaalo byange nfunemu sizoni nja kudda olwa yali azeeyo wa maama kati maama we yali akimanyiiko nti muwala wange alina famire mwali yes. Naye ng'omuwala yabagamba nti maama simanyi gyali mali muganda we tabimanyiiko okay. Era ne maama teyamulabako bwato mu bigambo bye naye nga maama naye olukwe mwaluli yes. Era bino byenjogera mikwano gyange abasinga bakola ki babimanyi nkuwulira kati awo era singa babadde kumpi bandibadde basobola okuwa obujulizi okay. Kuba mukwano gwange omu yatuka n'angamba naye golowoozo oyo omuwala tazze kubba kati bakugamba manyi ebyokubba nga tebinajja ne mubagamba nammwe mwongere mugende nga mumubuuza okitegeera ne batugamba omwana atusobedde buli kaseera abayeekubagiza akaaba tugezaako okutambula naye tugende awo tukale tumugjeke nga nabo balabira ddala munnaku akoze ki talina maama wedde nga baga tugezaako omutwala awo tubiki biki n'olubuto lwavaamu osanga yalizadde putini wenca naye n'omwana nemwegayirira ne mugamba naye tulaga nnaku fenna tulina ennaku naye tetukolaki tetugiraga omwana n'aguma nangamba njagala genda bweru ne mugamba onoobisobola nangamba nti ye kati kwe kugamba tataange ne mugamba taata nyambirako omwana oyo taata wo naye abeera ntebe okay. Kuba we namuteeka wano wa taata kati emabega waffe wasenga waffe kati ng'asula eno wasenga kati okwewala abafere n'okwangu ogende bweru tataange ne tumuwa sente era passport yali amutwalaaga express nakwezi ate teyagendako na ku internal affairs wabula yatuulawo passport yajja buzi bamugjako bujja bufaananyi nga wonoogera ne bakugjako just bikwogerako ye naalinda lunaku lwe bakola ki within 3 days passport yali agifunye 1 week nga n'omulimu gufunisiddwa ng'agenze yagendera mu kampani
teyagendera mu kampani naye nengeri yona naye akola muti okay naye nga jogenda waliyo office wotukira ku office sente ezo ezitolebwa omuwola obomuwa nali ngawe na wena government muntandi kwa na muyamba anti yali munaku era ne mwegaira anti nkupangisize nyumba nkuterewo ne ka business nkute utandike bulambo na chigana konna kwa kole tunde hotel matoke konna kabatandise wongo kusinzira kwa nange nkola ne wijandi bade mitwala abiri na iyi andi bade akola chi ye yiza ko kubanda ali muwaddo obulamu bwenga iye muonyeze je babade bamusuza ziye yangambye no musajja amuvuma ebyo byona na akola chi nabigana ne mugamba kale gende ebweru okole botuke ebweru mbangu tadde obulamu obwo kutandise kubanda nange ndi mukweya nali simujja kwa dinechi neza passport ngatogenda mubanja nanga sigenda mubanja ganumbira irira mu kamera kuba nali muyambye nganze ne musembeza mugamenti wali togenda mura nali sikuwola jeni nali nkuyamba nga wena kuyamba ne kujeruwero gesta kumanyi ko wadde ne nkusembeza mpaka ewa fentebe nga necho kulya bakuwa nga buli kimu bakulabirira tosasula amazzi tosasula wosula na kusatu buli kimu kigwangalinya kati nakusat passport yali ewedde mu wiki emu nga buli kimu kimaze okukulako era yali nyanage na munsi ya Oman bwatuka Oman ne mugamba amateeka ne mugamba Dubai ne mugamba toyina kubera ku simu esimu jibere ko nebo kusomera wa amateeka nze nganze Dubai be bikola Oman tebikola yo naye era byonna obo ino okumubulira nakola ki nagenda nga akimanyi okay kuba kati sawe zo nze nalinga muganda nga buli kimu webajuza nze ki muganda nebakamabe bonna nakola omulimu okubamanya era nga ne namba ze simu nganzina ngera bampita muganda we big sister yes okay. Buli kimu nakikolako naye kyesaamanya nti mukugenda omwana yaina famire ye ngera bonna abantu bebalamu teri n'omu yali akoze eki yali afudde tobamanya nti maama we yoli gwe yali ayogera ko nti ye maama we byonna nali simanyi ate muganda we yali yawanganga nga nabo sina kye manyi manyi tebali nga bo baaliyo nga bonna gye bali nkulaba bato passport nateka koko emitwalo bajali asatu nangamba nina wabiri waliwo nsimanyi nalimye ebijanjaalo okitegeera yali mulimi nayenga agabiri muganda we yakola ki oli kuyaga mambo tamanji yadda wabiri muganda ye yagamuwa okay nagongeza ko passport kwegamanga buli kimwala agachangu nga wogenda okwongera kwa kulaga nyinawo kachi kano mwentandi oba inayo abasajja be echo samanya nayenga connection yali ya family nga mama wachi manyi kubanga yagama mama we jasula amanya gange tata wange yani buli kimu ne direction byonna nakola ki nabimuwa kati atuka mu Omani omulagirira buli kimu atandi kokola twogerera ku simu biki kati olo message ne zivayo nga asindikira be wabwe nga bwe yali nye biki byonna abategeza nze nga sibimanyi atandi sokola omwezi guba gutuka wakati nga ndabe simu tata nga nkubira simu nga mwana wange omanyi ko nze sina kyemmanyi nangamba omwana gwe wayamba eyakugamba nti talina bazadde talina bimukwatako nabadde ndi awo bazadde be bazze ne poliisi bankute bantadde mu kkomera nenneebuuza kiki katono nnyo abazadde bajja ne poliisi bakwata kitaawo kubanga yakola kubyo kugoba ku passport njagala manyo musango kati mubajja tata teyaliko w'omuwala wabula yali maama ne mukwano gwe nga olaba maama ne neighbor we nenga bali bakimanyiko nti mwala waabwe yabera kentebe era bajja bulungi singa bali tebalina kibamanyi bandize babuuliriza neera bwe batuuka entebe kubayita ababiri olwo tata gwe baletera poliisi ali myaka emeka tata angesimanyi bulungi kale katubalire kutandikira mu ataano oba kudde yonkaaga kati era ne bakozesa obukujjukujju ne bamukwata tata ange ne bamugulako omusango mbuno yatwala omwana omutewa ebweru ate mwangambye omwana yagenda na agent tata we yali agent
kati bo bachikole bati wabula na si agent wabula byonna byali mikono jange nganze singa bwe bali mwana ye jali ali yali bulungi by then kati tutuka ku mwana ngebyo byonna tebinatuka watandi sokola wabula bwe yagenda yali agenze kwebaka ngera ne bifana nyiba byinsi nkanga bangamala ba muganda wakoze ki ye basse mbadde manyi yali agenze kukola yagenda okuvwa mwenga ina sleeping sickness nedda yalowooza nti bwotuuka ebweru bakama bo nabo bakola okola nabo ne bakola ki nekyo bwa bakama ono bakibakata kukola nedda si bonna kuba bwe kiba kikulisasuza kukola ki kukola ye kuyambako nti bwoba tomanyi kufumba n'abanga afumba naye ye bwo olubo kolamu ne yebakirawo kitegeera ng'omuntu yakajjamu olubuto waba Ebyo byali byaweddewo ddala yawona awona dda kitegeera nga bansi niyingizaako okwogera naye mwana ne mubuulirira ne mubuulira ne mugana nkwegayiridde tola nti nkutaddemu sentensi ze nkutaddemu butini nnyo kuzaabalize bakugula ku woofiisi zompitirivu ne mwegayirira ne mwegayirira ngamba nkola kati kwekye yakola mama endoza yali talina whatsapp n'asindikira ku ya neighbor namugamba taata we waka nkozesa abaana be waka bankozesa ne mugamba maama ng'oli mulungi nnyo essaawa ezo okwegomba gwatannaweza kati kambuuze otuuse ewanyuma ate oyo oyanguwa mpuliddemu okukozesa nga bamukozesa kati nga bamukeeza ne bamulimisa ne bamwezesa ennyumba furo nnya sooka onywa nambuuliraawo nga taata we waka amukozesa mu ngeri ya laavu oyanguwa waawo awosaagala n'abaana abawaka nga bamukozesa mu ngeri eyo kirindi ndoza taata wavaako abaana ne bakola ki ate nga bamulabulirawo ne mulabula nti bw'ogenze toyiteri kwebaka aha bwe tutyo oyina kukola kati bo bwe batyo bwe bavuunula message nga batwala tatange ku poliisi naye nga yali alimba baite bamukozesa message teyali bwetyo wabula message yabasindikira n'abagamba nkola Naye omusajja yamusanga ku ssimu mu budde bwaki kale n'ayomba munayomba najyamu jake essimu nakola ki n'ajaasa oba yamukubamu ssaamanya ne kati bo bali okuteekawo embeera y'okusibisa omuntu bwe batu we baakola ki bateekawo nti bamurepinga bamukozesa we batyo ne bibeerawo ku poliisi ne bibeerawo ne banteeka ku bunkenke enkola abo bo tebaamusosola nkugambye oba omwana yali mulungi nnyo nga obulungi bwe butunda simanyi Kuba ngo tesobola kungamba mu wiiki mu mwezi gumu. Taata we waka abeera yakwegombye n'abaana ono akuvaako ono yakola. Naye waliwo nno n'ababeegombera ne ku airport. Ekyo kisoboka. Naye ate bo maama eyo statement beteesa ndoza ne neighbor. Basobola okukwata taatange kye baba bakola ki bateekawo. Kugamba banoonya we banyigira mu taatawo. Nabeera nnyo stressed ne nnoonya ennamba y'omukyala. Omukyala n'agaana okwogera nange. Mukama we wole omuwala. Mama w'omuwala. Gwe yagamba nti teyaliyo. Gwe yagamba. Awo yali yansindikira ne message nga yakagenda mu wiiki esooka mu yookubiri. N'asindika message nga akaaba nnyo. N'angamba baaba. Bansindikidde message ne banga maama wange yafudde. Mbu bamusanze ku oyo omuwala yennyini. Mbu waliwo. Bamuzudde naye yafudde. Mu wiiki eyookubiri mwe yafiira. Mbu bamusanze ku lubalama lw'ennyanja. Mbu yali anywedde omwenga atamidde bamusanga ku nnyanja ng'afudde yali ku beach bambi ne tumugumya ogw'omwezi ne kugwako nga tugumya omwana mikono gyange ne gimugumya tungaba bibaawo kitegeera kati omwezi ogwali gutandika ogwokubiri gwegwo gwaggiramu ebyo nti bamurepinga taata bamukutte bamutaddeyo ku poliisi nsoose kusasulayo 6,000 asobole okukola ki okubanga tuba yali yebakanyo nga banoonya engeri gye bamalayo ezaabwe tasasulwa manyanga tasibwa kati ne tunoonya abazadde ne nanoonya abazadde we bajja poliisi ne bagamba bakomewo era maama yasitula taata w'omwana ne bajja entebe ku poliisi kati nze kyekyo taata w'omwana yajja lwe baakomawo baamuleeta poliisi yabagamba abaana kale nze saayagala nnyo biyingiramu naye ensonga zange zaali zaakunoonya mwana nfune obujulizi mbalage nti omwana gyali mulungi nkwate obujulizi mbukole ki mbuwe poliisi era nafuba okukola ki okumunoonya ne mugamba mwana gwe kino kyonsasudde era bwe nti bwe natandika ne mugamba bulijjo nyina abazadde ne mu byonna bye nkoleddemu osasuddemu kusibisa taata wange ate oŋŋambye bazadde b'omuwala be baamusiba
bazadde b'omuwala. Kitegeeza bibeekola olukujjukujja okusibisa. Era n'omwana singa teyakulyatingawo sitoole enfu, tebandisibye muzeeyi wange. Nkuwulira okolima, ate okolima? Saakolima, naye namugamba mu byonna bye nzize nkolera. At least maama wo abadde amanyi information enkwatako, amannya gange, ennamba z'essimu, ebifaananyi byonna obimuwadde, amanyi gye mbeera. Before nga tannagenda ntebe kunoonya taatange, yandisoose kusindikira nze message kuba nze ndi ku kyeyo. N'angamba omwana wange gwe watwala bw'ati ne bw'ati, naye ebbanga lyonna tukukoleddeko ebintu, maama wo tavangayo kwebaza abantu bakukoleddeko, naye nga gy'ali mulamu, buli kimu ekigenda mu maaso akola ki? Akimanyi. Akasente omuwala yali akasindikira ani? Era byonna byali bigenda wa maama we. Tewabimubuuzaako nti kati sente zigenda gye? Nali sinabimubuuza. Nze namugamba gula wa akawunti, sente z'okole ki? Oziteke ng'eyo. Ozeeterekere. Kati muzeeyi amaze okungamba nti omwana gwe watukola bw'oti ne bw'oti alina abazadde, era abazadde bakoze ki? Bazze. Kati kye nakola ne nfuba nnyo okunoonya omwana, ennamba nali nziyina ne mmufuna. Ne mugamba ki ekyabaddewo, nannyinyonnyola n'angamba nze saabagambye bwentyo, wabula nabasindikidde message ne magamba bakama bange bankubye, ne mubuuza bakubidde ki. N'agaana era alina kwegaana, kitegeera. Kati eyo ennyumba ne bamukyusa, ne bamuzaayo ku woofiisi, ne bamufunira. Kati nze we namufunira y'alina ennyumba nga mulimu abaana bato ne mukama we, naye ennamba zonna ne nkola ki era ne mbeera nazo. Olwo tonnamunyiigira? Kati nanyiiga ng'omuntu onyiiga. Naye n'owekuba mutima kuba wayamba lwalirira. Ne nneenyiiga kuba mmanyi embeera z'okukyeyo tubeera nga baaki? Baluganda. Ate kati ye agendedde ku nze, buli kimu ekimutuukako nze nkola ki? Nze nnyina obeera mu mikono gye. Ne mugamba ne nkuba video, ne mugamba nkolerayo video, ne tukuba video. Ya tikitoko. Nga twekubira video call. Video call. Manye embeera gy'alimu, naye ne mugamba naye nkolerayo video ng'ali mu kusomesa abaana biki biki biki. Naye nga nze kyenjagala mbiweereza wa? Ku poliisi. Masobola otakitaawo. Ye already yali wabweru kuba nali nsasuddeyo ezikola ki? Ezimujjayo. Ezimujjayo asooka abeere wabweru ng'ajja buzzi. Kati nga kyenjagala njagala ndaga abapoliisi nti bazadde be boogera biki before omwana ali buki bulungi, n'akola zi video azanyisa abaana, akola biki, ne mbikwata ne bali bampadde ennamba y'omupoliisi ne nkola ki, ne mbimuwa. Kati yo omusajja agenda olaba tewali ki buzibu, omwana ali ki bulungi, n'abagamba musasule ssente. Omusango bakole ki? Baguggalewo. Ate nga mukizudde nti omwana ali bulungi. Yeena nti bafayiro bakole ki? Bagiggalewo. Ate kyetaagisa ssente. Bo we bagamba kubanga fayiro yalina okuggalwawo. Okay. Already bafunye evidence nti n'omwana ki tali bubi. Kati ne bateesa bazaali basabye miliyoni ezi. Bazisaba ku poliisi. Kugala bugazi fayiro. Fayiro kubanga omusango gwo ku. Fayiro yali yenkana eno olw'omwe bali baggala. Omusango gw'okukusa omuntu munene. Oli okugamba nti nno okukusiza omuntu n'omutwala ebweru, musango munene. Lwa nsonga bayinza okugamba mukukusiza bagenze mujja mu bibumba biki biki okitegeera. Kuba ate n'ebyo byonna bye boogerako nabyo bituna nabyo byaki? Bya bbeeyi. Kwegamba kati nkitegedde. Fayiro ze zino eza bulijjo. Nze simanyi. Mbadde mmanyi bapangisa abantu abagenda okuggala fayiro kye kyasabya ssente ezo zonna. Simanyi nange kati ng'ebya poliisi sibimanyi nnyo kuba bagamba kuggalawo omusango. Kati abazadde ne babagamba basasule ssente bwe ziti. Poliisi ke balingamba okuggala fayiro ndijja ne njeggalira. Ne babagamba okukola ki? Okusasula ssente bwe ziti ne tatange. Kati awo omukazi n'agamba bajja kukola ki? Teyaddamu kulabika. Nga ne bamukubira essimu sasula ssente za poliisi teddamu. Taata ngenda ngamba obuteereegana na mukazi, kwata ssente okole ki? Osasule ebintu tubimale, tukole ki? Tubimale. Era ne nkwata ssente ne tusasula. Nasasulayo, nasooka ne mpaayo emitwalo 6 ne nziramu. Kuba kati awo baali bazisaze, ne nziramu ne nsinika miliyoni emu emitwalo 6. Kugala fayiro? Ssente ezo zigenda ku poliisi, zigenda mu mikono gy'abali abagulawo omusango. Kati awo nange kye sitamanyi ekyo, naye nze kye nnali nfirira kutaasa linnya lya taata wange. Okitegeera. Kwegamba tewamanya kasente kaali kadda mu mikono ki? Gwe kye wali ofaako taata wo kubeera bweru. Bulungi. Kale awo wenyini wenyini tugenda kwongerezaako, naye nga nnyongera obajjukiza gwe wenna alina obulwadde oba ulcers, mwattu. Osobola okuyita ku 0 1 9 6 8 5 2 n'ayagala okusala omubiri. Tugende mu maaso.
faire eyo ze bakasasula kwa kadde kamu kosale mtwalo nkaga bacha kubanjiza ddala nnono akati ao ezo ne bakikomi ao ne bakigalira ao ne bakigalira ao ntugenda bulamu maso mwana nabera bulungi nene mugamba kina soko mugamba ao ngabitabuse ne mugamba okuva wenzudde nti abazadde bo je bali ogina kwata sente zange kuba bino tebyali mu okoleji ozimpe nezo kugala failo ezizo nazi nateka yo zino zenta deyo nga tata bamusibye nezenta deyo byonokolachi okugwa nga mino passport ebiliko zino zenyono to yayamba lwalinda nayamba nena yamba omuntu ataina muzadde ataina chi okitegeera kate muyingidde mu ebintu byokusibisa ate sente nze nkoze chi nze ntode ne munnyonyola nangamba tekina buzimu ngena kola chi kusasula sente zo omwana ngali muntu mulamu nnyo era oyo yalina okweyogeza kubanga nali mubereddeo bantu bameka bagenda ku kyeyo ne kampuni zennyini zitutwala ne bw'otuuka eri ogirajanira okukola ki okuzza abaana balwadde ne balajanira kampuni ndi mulwadde mu nzize teri akola ki anyega ne olwakuba nti nange kyali ekyo kizibu abaana babikaaba nga nnyina omubeererawo nkulaba omubereddeo kati aha omugambo zizza yazizza atya kati tutambudde tutambudde akola bakama be njogera nabo buli kimu tunyina tufuse ba mikwano ne chali ya Dubai naye nga nze natero kola ki okudda ninga family eri najikola ko omukwano ne bangamba wo male yo kola ki ojenu kubola bikoli muntu mulamu tunyina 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 kati obuzibu obulalanga bubalukawo omuwala atandise okukwatagala ne groups zino ze tubeera nazo bamugamba umani tei sente umani osente bwayo kuti bali batabamusasula Sasula nenga akwataganye ne group ngo group ebigroup bagalo mu divertinga jango Dubai ba Dubai wali sente e Dubai wali sente e Dubai eyo kale mwana watu yatani ko kuchuka omukazi nangamba e muganda wonga achuse tachakola chichi angamba lero wano wanuma bwe mutwala mu dwalo bala bati wali chi anti jukira ya vena jemo lubuto kati atebyo era twandibadde tubiraba olo yali atusiza miezi mukaga nga byaona Hey, ngeri ali miezi mukaga kitambuza ekyeyo. Kati awatandise okukyuka mpola mpola atakyayagala kukola. Anyirira. Kati nze kye yangamba natandika okunsindika message nangamba boss we waka apangira abasajja. Apangira abasajja ate bwe mbagaana nanyiga. Naye yo nsonga. Ora akola biboozi boozi. Gwoka kasota nti kiboozi boozi yali Dubai. Ne wannaye kati omukazi atandika atya okuletera abasajja n'agamba baagale. Kisoboka munnaye. Kisoboka. Naye tugambe yeye yali omulungi kuba ogwasoka yagamba bali bamukozesa. N'ogwokubira era kizeemu. Guno baita bamukozesa nga bamuleetera obuvubuka. Aha, n'agamba ne muganda w'omukazi. Naye amuleetera buli omu bali ku competition. Ye kuomu. Kuomu. Yali dona. Muba muleetera abasajja. Kati abagaana. Oba bayite bamuwera ku kasente. Kasimanyawo. Naye oli akulekedde abaana. Bali baagala nnyoke yayina abaana aba. Basatu. Kati bamala omuleetera abasajja. Alaba taabasobola. Muba mupangira abagaana. Kati mubatandise okukola ki? Omunyigira. Ayagala badduka bantu. Naye ng'ono muganda w'omukazi. Yali amwagala nnyo. Nekali ya mwaga nyonga mkwano kwe Nga nanga nsindikira message Nga ni wabati oruna kutebogo denga nsindikira message Nambu za wachika Nye viva mkwa gara ungo mtu nga mkwano kumbi Manji Yali muwala Yali muwala Muganda wa mkazi yali muwala Nenga wa mwaga nyo Nga neichi bababa mugulide Umkazi nsindikira message Nga leo aisha nsindikira mugulide chi Kati kubuzi cha amanyi nyo. Nedda nga simu ya mugulire simu ya mugulire ngo ya vichibu ichimu. Kuba mwagari ya yamulaga nti ayagala abaana. Obuzi bubujjawo atukwata ganye nebi gurupu. Ebya WhatsApp. Bamu wada amagezi atani so kwe raza. Mbusimanyi na menye kasimanyi na guwa kwa accident. Nili umuchara bulimweza ila alwala. Nedda vino mbu na menye kasimanyi na kuna kwa accident ya Uganda. Nemubuza rashite wabingamba angatunda. Kuba nina kunyo nyole mbeira zona. Na mkazi na ngamba ne baluwa zizi no tugeze za kwa mmoja nyanenga buli dwalo lyo kukola ki na mwe gaidi lyo kumala emyezi eji nti Aisha chusa nga bosi ye gaidira yali amwagala nnyo nga sikulinje na mugamba chusa kati omukazi yalabo muwala amusobedde na ngamba ono muganda wansobedde ayinzo yiso kubya abana bange che yakola na mujja kesimu
Jitu ya manager ya jitu alangagina. Mkontro kitebiba mwebio nti ninoba nesimo yange. Ya mtu alakesi mgata jitu te. Wabula yali ayagala kuzula chechili musimo chibiri deko mwalo kuchankala. Kukabuli akoze dua lilo testi zona zila gantichi taina buzibu. Nagina nafu na jasa sula kasente ke. Neba vunula ebyali musimu. Elabyo nebi avunula na ngamba. Muganda wechimule meseza ya kwa saganye ne kulupu. Bamugambia omani teri sente agende Dubai. Bavunula chiyo. Luganda baluza muduzumuru wawe. Afuno muntu katinga nzenso ntegera mkuru walabu. Okay. Na mpa meseza wana mpaya kasente kampade. Na zivikula ne mugambia. Kati uba guwa uwa mamuru onkoma. Ate kati nze narie. Chogela mazima umuari wa mkwano. Wala inga achila. Nizo mpaya kasente wake wangu lila. Nze nari mwagaliza. Okay. Ile ya chikola yaliweyo ku office zeyo omani abana jebali abanonya sente neka tono nnyo abaganda tugamba teri alumirirwanga taina kigendererwa omuchalo oyo wa mwagala nnyo no mulabiya no mufako go wali ogobaki sina chenalingoba wabula nali sagala mula bakale mu mbere je yanyumizamu ye yandetero mu wali wakayamba bameka bali mweyembera yeye yali asose kale bana abalala justinga onoga masina yo cha kale tugambe ngenda bawa kubiri. Kati wama lomu vunulira. Na ninyo nyolo mchala. Kumwana ne mwega ilida. Ne mga amba kola. Ne mga anisente zina sasula kupolisi tonaba kolachi. Zisasula. Zikuruma. Tezinuma na yonge yebio bina vikolachi. Ne mga amba woda muno okolo musango. Ngenda kola antia. Ok. Ate lwalwa. Omwezo gwadako mwala ya kuata mwensa woye. Nobugoyo bwangu nguna toroka. Ngabeba se. Obugoyo bwangu ngubwe. Na kwatamo obugoyo nga busatu buna. Nes akasawa katono na. Bugome sinebira na bileka. Ebira na byo na bileka. Koyi koyi we. Najuka. Kati atemo kutambula jukira jenali nali. Yo muntu watukira okuduka na matofu. Embera kitegeze be munyigiriza. Embera yali te munyigiriza. Fena tusanga obuzibu. Na yoli omukazi ya mwegayirira. Gwali Dubai nga omukazi naina connection kubango bwoboya ogira omuntu ofayo nnyo okumanya ebimukwata ko kubango obuzibu feba na fabe yamba nga before we Uganda tanna batu yamba ne fa bali ku kyeyo fabe yamba te fa bavamu era ne tusabachi ebuzambogo aha kati nga tulina okwebelera omweyembera kuwo we Uganda nga tanna manya mbera jolimu owe kyeyo yaba akola ki ajimanye. Kati atoroka addawa. Agenda kati nje nali nkolera nali mu Abu Dhabi alaini. Kati alaini simu yindi. Nacho kibuga kiri eyo. Kati Omani. Waliwe kuwe disobola okuleta wa mu alaini eno. Nengo okozeseza taxi. Bobo kedenga sawa kumacha 12 kati osobola tuke eno je nali sawa nga 8. Kati lero lugudo lwe yali akola ki? Bakozesa drone. Lwe yali akwata era omukazi lwe bamusanga polisi bamukwatira mu kkubo. Ali oyo nga atolose? Ne bamukwata ne bamuggalira. Enkeera omukazi n'akubira nanga muganda we yatolose. Naye olw'obusungu obungi nzize mwegaira namukubye empyeze. Era nebifaananyi n'abinsinika namugamba wuno. Kati olwodda akugamba oba omukazi yayinamu engerigeri. Nedda. Obusungu obungi. Obwo omusungu omuntu mu kifo ky'omukato kiddamu. Jukira polisi yeni nabo bakola ki? Bala nenyana. Ogwo musango kuba omuntu. Yamukasite kirungi yamukubira ku polisi. N'okulira omulaba olumanyi. Akuba lumu nabanga kuba ekikondo. Si bonna ati. Ati omudduga batuka osobola omuntu. Bankubye wano. Omutuga bugasobola kuba muwarabu kuba bo batutia bambi bamanyi tuli ba amanyi empibiri taata nga wono uli omuntu nga akunyizizo olw'obusungu obungi bamukubidde simu jukira already information baba bamanyi gyokolera biki omukazi najja nakubira ebifaananyi nangamba omulaba uyo amusanze ne munna Uganda omulaba kati olwo omukyalo oyo bwakulopo wa maama we naddamu n'asibisa taata wo tolaba nti mwereke nanti era kyekyo era kijja kijje kati nansindikira ebifaananyi na ngamba naye mwegayiridde ebbanga likoze ki aganye kyusa ayagala genda Dubai kati kuno yatolose ekibulo byakyo kyali kyakugenda Dubai kube omani bamuwadde eddiiro oli bamuyingizaamu ebigambo bigulupu kati ono atoloka addawa era yonna nti nga wenkunyonyodde nti nali kumpi nti woba okozeseza taxi 12 ez'okumakya esobola okuleeta mpaka eno mu Dubai eno Abu Dhabi byogerako bitegeera yes kubanga naffe twalina famire
Mbadde manya bayeta go kuba ne gondi ne ne vize muyingiza bayi. Ah nanti era wo bokozeseza nga olaba Uganda ne Kenya nti otuka nofuna uchi. Mu nsalo bane bakubira mu stamp e kuyingiza mu. Ejo lekikolebwa ku munansi. Ne kikolebwa. Ne ina kuba munansi wawo mani okukimukolera bwe kitu. Kati awo kyose sitamanyi bulungi. Nsi wendowooza nti munansi no katinga waneno tosobola kuba muzungu no tuke Kenya we na passport yeri. Hari no kwatini East Africa ina enda kwa hivyo. Nangu sinache mani kati ye ya line endo uoza. Nti ya sobolo kwa hivyo. Kwa yani? Bali wa muhita naroga Shivani, naroga Aisha, naroga Jenny. Genaga kwa zesa. Kwa zesa amani ya gavi. Kwa gavi satu. Naroga Shivani. Naroga Jenny. Naroga Jenny. Naroga Aisha. Katiku passport kuliko naroga Aisha. Ingeri jia li agena. Nti agena mba walabu ya gamba. Naroga Jenny. Naroga Shivani. Kati umutu wabayi nagu ya daya gade kuku waga manya kakakasatia. Simani. Na ye kati, omukazi nangamba chogendo kola njagala sente zangeze na muteka milioni musanvu. Ade wawe. Ya mreka milioni musanvu? Ziba tugula. Okaka sawa gula musanvu, tezi sukam. Kati ye ya ngamba buatu, ransonga. Seven years eno. Yali. Tazani kide uwe. Jukile nyuma zivamu ya jivamu katina dewe ndo za kuofisa za zivamu kwa chii. Zivamu sa. Nanga neta gami mwini sa. Ayagali ya ruzi nga kwa gama nga. Oromwe ya liya kubideda mama we. Mama wa kwa atachi. Ati mama mukambwe. Adaya kwa chii. Arope. Nanga we navira ne mugamba nyabo. Tuvanga yo. Zama wago watuke Uganda. Andali kusimu. Oromwe afunye simu ye. Nayonona sente za airtime. Okuba ko okubye Uganda nganze ekyanyamba bakama bange bali bagenda mu America nga bali no muradde bagenda mu janja bakansa muwala wawe kati nga bande kawa unaine dembe kale era obudde nabukozesa nagulanga airtime zino nagulanga airtime buli kaseera ne mugamba nyapo nakuleka lulyeri buli jo nkunonya oganya okwogera nange buli kimwe kinkwatako bakufiisa byonna obimanya ebigenda maaso. Ne mugamba wubo ya gara sibi somu. Gwendo chima inti olio mchala kuzara goli mugambe. Yes, anzale lechi tiwa nalina chimwa neche ya kola techari yo. Mm. Before matana gena tebe nzegu ya andisoke. Deko kubanze ndi kubache yo. Nze manye mbeira zaba mkubache yo wanangi. Wadeke tuwe na mnyumba ye muna yo. Andi fayo lwa gara kudamba jigule. Bajigule. Duliza mle mosa sulira ya gara kudayafu nendala. Mm. Ne mugamba ninda. Nzegu lichimwe ya chikola ko. Mm. Nindo sibise. Jiji. Yes. Ato wangambe tata uye ya kuli la kumchalo yoge. Ye passport ya jimu kwa na yoku no nyomuli mbionabi alichi. Mm. Ne mugamba ugo ya gale ya yamba muwalao. Mm. Ninda ugena kunte kamukomera. Ya yeah, ya. Yeah. Wadeo na ita tange kula chi mweso niwe. Ne mugamba abazadde abamu muku zabana nete mumanyi mpisa zabana abamwe. Mubi kilila kwa olunsi. Ne mugamba singa wamanyi omwana wonti muto. Omwana uye amenyeka. Nekati omwana guwaito sinka na ako physically. Wamanyi oti ate mpisa zezi muza asi uka. Ngabulichimu wale uli ya vulu. Okiriza nyomu walabo kusinga muna Uganda. Uye omwana wena mukiriri. Wena gama ati mpisa zezi alimbi. Kubana jena lina muteka. Sometimes ya kulanga yobu vuyo. Sure. Yes. Mm. Nga wawuli ya embozi. Oyinzo gambo. Babi banyuma. Oyinzo gamba yaliwo. Na avi nyumizo omuntu nga. E yali wachitegera ngalese mu okutabaganira abamu kati omalo okutabukira mama omugamba nino komawo ne mugamba nkomawo nzonteke mukomera. Mm. Naye sigena kwata nino suneji omwana wo mubereddewo ne ziri sente kati ziri yali akozeeko mukolako. Mm. Nasasulako milioni eji emu mu mitwale eji ebiri nangambe ndaba. Olonga kusasura kuza chizi wa sasura mkwara fayi. Zine nasasura mkwara fayi. Nasasura kwa milioni. Ila ya zinsi nikila ndienu. Ngandi eleri. Nasasura kwa milioni emu. Mwe mituwa leji. Nangawa zonanja zisasura mpola mkorechi. Nzimareyo. Kati ya obuvuyo webuwa jira. Nagama mama we. Sina chikumi na chimu chengenda teka mu. Muno onye sente. Omwana mwakorechi. Ade mikono jamwe. Obuka ade musambu babu jewa. Nibabeera nkoze buli kimu. Essaawa za leero kati wondaba ng'omuntu. Bakwegayirira ofuuse maama Doni. Maama we wandaba ng'omuntu. Mm. Naye luli yannesamba tayagala kumanya ate omwana we agenze ebweru. Tayagala kumanya. Kati olwokukwata kuziriza yalinga abasindikira ne bakikola. Nange kyenneebuuza ne bagamba tetulina ssente. Kati ate nga tamanyi Luwalabu. Ne mugamba ennamba z'Omuwalabu ziizo byonna yogena naye muggyeyo omwana wammwe. Nga n'Omuwalabu alinnye wansi ne waggulu.
kashina kwa ne mugamba ekinene yo Uganda lwentegeero omuntu alinya kya wansi nyo nga omuwalabu naye ali okulo ko mukuli eri okula kulwa katakanye naye nga ali mukambo nnyo na nga ate mama tamanyira walabu kati nze nembera wakati sente zange zayo nonekeza airtime okuba Omani okuba Uganda bino smart adde mukika mukyo ebyo biri yo kika mega bonus ekitone nnyo airtime okwogera ebigambo ebingi olina tekako 50 ate 50 ndo za jemitwale 5 za Uganda nezikube naku meka kakale koyogeddeko ne mulanda gaka katono akomewo kanda bo mutimago checha ne tuberawo kale nzine kutenda kola ne negairira chi omuchala ne mugate tulina sente nango ndaba ndi muganda we nkola tunonya sente naye tetukola chi tetulina ezibadde miliyoni omusanvu nasala ko mukaga ezibadde mukaga buyo kati mpaka oyatuka ku miliyoni ezi olaba musiguro gende Dubai bali kuchawo moyo process awo babulira wa yamanyi yamanyi je babulira ngate no mwana wagattako okumanyira na ngamba batu salideko sindi kazino kwegama ngalinga yazikola chi yazintelesa ne mubuza bulijjo badokola tulizagala chogera atya ne banga ngamba ngo mtu anagamba bansalideko sindi kazino ngalinga gama nti za badakola za atelesanze atoba wagamba oyo sister wange muyambe musunyi naye ate yandi badeta ngamba mbo batu yambe bansalideko sindi kazino ai kale baba akalisa na dorozi ligama nti oba yetonde oba bichi Ngalaka dorede ba mugamba danti simulonji kati omulonji yakale dogoze donji libe bizewa paka milioni ezi biri mama ne mugamba sindikayo milioni ezi nage sindike ezi mama wo mwana sindikayo milioni emu nage sindike emu omwana wako leche adde era che nakola ne sindika sente naye na sindika omwana ne bamutika kuva ku police ne banga nga ali ku police Ye fayiro ye wajigaza mmeka? Simani. Yari wakati womuwalabu ni polisi. Zaya kazini zazi wabuka. Ino mwana na akulachi. Na alinya nebamu kulachi. Nebamu za Uganda. Nete ya gamba konti oba webali. Oba bichi. Kati omudu wa za Uganda ya taimu. Oguzi wabu jida. Nali ndude banga. Kubaze nagena kucheyo. Nga nachankana no mwami wange. Omwami tusoke tumuleke. Nati vyonera vyonera bogena bimanyao kati ngandude banga sina mwami achitegera toina toina mwami kati moyo process nafuna mu omuntu akwana naye wa Facebook yali ku Facebook nesamanya nti muganda wani wono muwala muganda wo muwala kati awe nyine nga tujja ku muganda wo muwala kansoke nsibula abalabye ekitundu ekisooka ate tukomeyo mu kitundu ekyokubiri Ne muganda w'omuwala ng'akwana namatovu njagala mmanyi namatovu yeemoola atya yeesesa atya yatunula atya era yakyamuka atya ng'afunye olulenzi luganda lwanna nalwadda naloga kale 0 7 0 9 6 8 5 2 yenamba gyoyitako okusala omubiina okujjanjabwa obulwadde oba ulcers ayagala ekitundu ekyokubiri kirinde Chigenda kujja ngululenzi lwemola mola labano no wendogeddeko natuna ne wansi